Kawede muda Tamale Junior asimatuse obulamu kata ate bulugulemu olwakati nono bulijjo avuma fulufiga blo togera mu dakika ezise antegezeddwako ono obugwe agubadde guwedde mu bibi ne bigambo ebibadde byamulitidde buzibu era bwati bwasobodde okubanga yeetondera fulufiga tasala byoya bye bikusumbwa akasolo kalabika kakusiiwa era fulufiga nze sikuyinaako buzibu kwata olugalo olwekuba emmunyo mwanyinaze sikuyinaako buzibu sitiisibwa seetonda ate seegula tuli banju emu fulufiga tulina ebitugatta bingi ani atakugambye fulufiga so nkusaba onsonyiwe Bana NRM olutalo lwabwe lukyagenda maaso nja kusabira awenyini video jimbere kalek Tamale Junior ono akigambibwa asimatuse okwatibwa olunaku olwaliro era ngambu ono mu bigambo byabadde nga ayogera era akasimu kamukubidde okuviira ddala eri waggulu ewa Jenosale mbu ono alekerawo okubanga yeevuma ne munejjukira bonna bana NRM era nga bonna bawagira team Muhoozi kati namugambe muneetunako mutya nga mugenzi wa Muhoozi nga bulijjo mweyisaamu amaaso obwenkanidde awo mpa endowoozayo kubano ababiri Tamale Junior ebigambo bye abiridde akitegeeza nti bujjo agamba musajja ngonguli wabula ate ebigambo bye birabika nga bizze bulala nnyo kati nno anja kugamba ekintu kimu ky'oba okola agenda kusimyo Sheikh Ashraf boyina ebitatambula bulungi mulabuwo mukubire njagala kuwa ebigambo bya Tamale Junior nga yeetonda nkwenejjo live ejo giyakoze nga avuma ono ogenda kumbulira masa bino bisesa nno omukulu amanyi gadayogeza ate onakulalo nga kakkanye ani atakugambye fulufiga onesonyiwe ani atakigambye bakubire kwa bakutaasa ate singa walimu amagezi singa wategeera kolo no kamwesonyiwe oza bayamba gwe nze goliko ni mazima wanvu owewere komba kumululuza bwoba tewalozaako ku luno nojja kulozaako gwe koota olugalo olwekuba emmunyo owewere who has not told you Kasuku yakutuuza n'akugamba fulufiga va ku Junior sina kye nakola ntambi talina kye yakola Shalumu talina kye yakola gwe buli omu omuvuma toyina mukwano fulufiga obuliddwa emikwano tebulayiise ekulemi laba babajjo bonna be watandika nabo bajja avuma abantu look at bajjo musajja alina pulogulamu ze ku biiti ani awalana bajjo balamu gwe watandika naye kati minisita kisa kya mukama RDC gwe toswala gwe nabeera mbya kisiru mpaka ddi olina oyo Senkubugo akasajja akasiru Senkubugo oli musiru weta kuba kiboko mbutako obwo obwakuseewuuka noddamu amagezi myaka 8 Senkubuge okera ku discussinga abaana bosinga myaka gwe Senkubuge gwe eyesema ne kuba president ne kuba mayor ekisajja goli kisiru seko you a shame to mankind hawani ngo kitandika femonya gwamonya nganya nyomanya Senkubuge you are stupid oswaza abasoma. Why don't you control that program? Mwete musobola kukola ko program nga tetulimu. Can't you make a show negwa nga tugase mu manyaga abantu Senkubuge? Ocheche sinise binyo oluza kitegeera. Femonya. Wakali omunyo gwa nnyoko kisirani. Amanya twagazimbira kuvuma abantu. Mulipira buli muntu akoze erinnya buli omu akola erinnya mu mulipira. Why don't you have a share researched? Wala beko nga batogerako ku NBS. Have you ever seen a show ku NBS talking about me? Oshalum ontambi siye kyesiriwaziza Senkubuge nja kukuba. I'll beat you. Omeze byoya matako netokula. Oyagala Senkubuge tukusike byoya matako tegere nti wakula. Do we first shave your anus? Senkubuge to understand that people get angry. Abantu banyiga. Tugenda no basala ebyoya manyuma. Senkubuge mwebuulirire muri bantu bakulu. Nemwe ne mubeera ku baana every day discussing younger people. Muri balogo. Abamwe baliwa Senkubuge abaana bo baliwa. Where are your children?
ono full figure ababe baliwa. Where are your children? Abana bamwe baliwa. Ngate mbalaga mu social media on my own. Nina bafani bange. Bujengo namukolachi. Ukola TV Envuma. Bujengo nakolachi. We pastor nakolachi. Why are your workers every day talking about me? What did I do to you Bujengo? Bakuba masasi go ndi spokesperson na ino ku defending Bujengo. Nze sagala kumanyira. Siwe bwa biragiro. Even my dad eyanzala tampacha kola. No. Nakolachi. Nze yakuba masasi. Everyday people Kasuku yamala kukubira Bujengo. Era ne webuzabuza. Didn't Kasuku call you over your workers? Fe pastor tukuwe ekitiibwa. We respect you and your wife. Naffe tusobola okuvuma ne mukazi wo Bujengo. But we respect you. Gamba ku full figure ne Senkubuge to stop what they are doing. Tetubayinaako buzibu. Ne every day. Batuvuma, batuvola, batuyisaamu amaaso. Twakolachi. Tell me. Simu abatuzaala. Bwe mba mwagala baba wagire mutusasule tubogerere. Wano Bujengo Kasuku yakubire se. Eranga they are doing the same thing. Ne webuzabuza jabagamba ko. People are tired. Bobo ine entalo n'abantu. Lwaki tobasanga we bali n'obavuma? Nze bera wano ku channel yange nevuma gwenvumye. Do I go on TV? Nga nze mbagambye neetonze kwaki ekituufu ekyokukolebwa. Nze sikola kyenjagala mu nsi, nkola kituufu. I do what is right. Kati mwe mwena tiimu nyumirwa ntalo. Frank Abau mwetwale nze sibiriimu. We banaaba kuteeka eruzira. Ku jjo bye nayogedde. Era kino nkijja ku ntobo ya mutima gwange. Full figure sina kye nakola. Ate naawe by the way nakitegedde jjo full figure nti ate nabadde mukyamu. Kubanga omuntu eyaŋŋamba ebigambo yekirabira Eddie. Aka akasajja kakirabira. Ke kajja ne kaŋŋamba ebigambo ebitali bituufu. Ako kakirabira ako. Kapita Cafe Javas nga muvudde wa General Sale. Ne kaŋŋamba nga bwe wanjogeddeko obubi ewa General. Nze ne taata wange mbu full figure watwogeddeko bubi. Ako kakirabira. Kasajja kankwe. Bwe mwava ewa General Sale katuyita. Ne kajja ne kampita. Ne kaŋŋamba Junior full figure muntu mubi nnyo. Muntu muzibu. Yakwogeddeko bubi nenga si kituufu. Muneesonyiwe. Buli omu alwana entalo ze. Nze wama Mama Flower mbivuddemu. Era naguliddeyo n'akalabo full figure, anti full figure. We have lunch together. Wakitegera anti full figure.
invite abaha ayogere ki wano oba olaba lwaki tomwenvitingira ku yiyo ntweetera ebizibu nziramu okukikkaatiriza mwenna mukitegeere nze Tamale Mirundi Junior neetondedde full figure nga nkijja ku ntobo y'omutima gwange ate president's advisor mukama wange full figure sister wange ate mukama wange ate mwagala kati mwe mwenna ba tiimu kafitina tiimu ntalo sibiriimu nabivuddemu mala okufa ne luno luukirabira